abantu 7,000 ne baali badde n'omubaka wa paalamenti. Kiri kyagamba weekikolera nti akalulu kange olwo kaba kakola ki? Naye kati ojja n'osangayo constituency nga Ntunga municipality gyemanyi obulungi teweza abantu 1,000. Ekiwulidde naye eyina omubaka wa paalamenti. Era bw'obuuza n'obuuza nti what is municipality about Ntungamo? Ekitali ku zino ze badde bagamba esinga ogatta what is municipality about Ntungamo? Answer nyangu teriyo, tekiriyo. There is nothing municipality. Si population, si structure development, si nguudo, si ki. Naye kirowoozo kigamba nti bano tukole ki? Tubawe nga bw'ogenda nafunye omukisa nga 28 nabadde food bottle. Naye nayitayo dda ne notisinga omwami ono lwe yali minisita wa local government yafuga nafuka wa defense kati oba bamufudde ki? Yaddira ebyalo ensiko ewaabwe zonna n'azifuula town councils. Ebyalo ekyo si kyakukyoga n'Entungamo gye njogedde ngambye gye nazaalibwa nasengayo naye gye nazaalibwa mumanyi nnyo. Okujja kwekuba eriyitamu erigenda e Rwanda erikabaale waliwo teri kati lwe balowooza n'okulowooza ati ozateekemu n'amakubo amalala. Naye afuuka municipality so many years ago nga zino ze bayita Nansana, zino ze tuyita kati empya gye twakafuna Kyaddondo nga tezinnabaawo. Ne bw'ogaana otunuulira population zaazo ne infrastructure development kira bw'obeesinga ku Ntungamo ofunamu constituencies 3. Kira bw'obeesinga ku Ntungamo kira municipality bwe tubeesinga ku Ntungamo ofunamu 3. Bw'ogenda Nansana owoono Nansana owoono namwe ofunamu 3 oba nnyanga bw'agambye kubanga buli w'ogenda bw'ogatta Kasangati n'omugatta Bwogayaaza n'omugatta kwano bwe tusookera Luteete eyo si gundi oba bawezezza dde ennamba n'aba. N'olwekyo awo wasinga okuba obuzibu. Naye kyava ku ki? Kwegamba nti abalowooza kino obuzibu bwondeetedde gwe kuŋŋamba nti abaaluuzinga ne beekolamu n'ekintu ekitaliiyo Transformer Cadres Association. Bagenda transformer z'amasannyalaze oba bagenda kukola transformation nga bwe ngimanyi enkyukakyuka gye balowoozaako bwe z'amasannyalaze. Ekiwulidde awo webabeera argument kwentandikira mu bizibu bya Uganda ne Uganda bye twetaaga okukolamu enkyukakyuka ddala tuli mu kugamba nti tulondere pulezidenti mugoke mu paalamenti. Kizibu ki ekiganye n'ebbali ekituusa ku ekyo? Ebwemu ku bukuusa obuleetedde eggwanga lino obutagenda mu maaso kyekijja nakutandikiddeko nti out of the bulumba muli awo ku makya mugenda okuzuukuka nga gano maka g'abantu nagano maka nga bazinje petrol station mu maka g'abantu mwennyini ng'owulya nti waliyo nnema. Nze imambu obuuza nti waliyo nnema ansa yange ganedda emanyi bumanyi kimugamba kuyiikiriza banafu eyeeyo gye tulina ettaka mu byalo bagenda nga batema basimba n'amayinja nti mukoma wano. Okiwulire naye ng'ekyapa kyange kyambuka n'ekisenyi ekyo kirimu ekitwaliramu mpaka era naga nti ate togenda kubeera compensated. Naye tenjo yange ensoma nti nze nnyiniwo bw'oba owaagala for national values then ngamba jangu oteese nange tokeera bukeezi ku makya n'osimba mayinja. Okiwulire n'olwekyo obuzibu kati wano bwe bwajjidde bannaffe bano abalowooza bino obulwadde balwala obulwadde bwe siba mu paalamenti bwe siba mu byabufuzi siriiwo. They are hopeless, they have no hope. Ekigambo nkikozesa mu context eyo nti tebalina ssuubi tebalina ssuubi. Balowooza nti bwe batafuna favor ensi tebaawo. Made in Sereko wali waddeko mbaka paalamenti wali waddeko erosiwano wooli oba toliiwo. Kakati ekyo kyetwali badde tunoonya mu ggwanga nti abantu ababadde mu paalamenti okumala emyaka bwe baba bavuddemu obwongo bwabwe ddala buteesa bino. Ekyo kyekitegeeza ne performance
ya palamenti ze babaddemu kyevudde efaanana nga bwekola ki tekituusa ku kino Abeid kyakayanako n'agamba nti Buganda region surface area yayo yenene ku region endala naye yeyina ate ebitono ekyogere nti Buganda bagala central owulidde bangi bagala tewaliwo ebintu byesiruusa central tugamba nti Buganda oleeta obukyayi nedda kanguli emedi bwe nsanga omuntu ng'endowooza yeefuuse ennafu ate tanafu yayanga era ng'esigala nga yeeyo nemugalo nemulagira ddala nti ekyo kyolowooza kya bunafu oba oyagala oba toyagala okiwulidde kugamba even Buganda ne Uganda mwenyini yava muki twasalako obusazi biyoka netufuuka Uganda ekyo tukikkirize oba oyagala kukiyita abantu abamu waliwo ebintu byempulya abantu bagamba nti those are historical mistakes ebyo nabyo biri deliberate era nabyo balondamu bye bayita historical mistakes and kati historical mistakes tozigolola oba tozitereeza nate na creatinga mistakes endala owulidde njagala okukkiriza nti Buganda weeri okiwulidde nga okukkiriza nti ankole weeri n'abalala enjawulo eriwo nti Buganda analyike eri za Uganda era zonna ezaaliwo ku independence yo yakkiriza neefuuka nation nekkiriza abantu bonna omuntu wajja wano bamwabuzobinga era tebamuboola yavaawa kasitakkiriziganya n'ennono za Buganda kyezikola ki kyezigamba era abantu bangi nga bobaziza Abeid Nsereko amannya Maganda naye ebirala byonna si Baganda bakkiriza amannya ga Buganda ne bakkiriza n'okukola ku by'Omuganda bamwebali ng'omuntu omulala yenna bwagenda gweobaddeko ebulaaya osangayo omwana eri nga Abeid Nsereko nga ggwe naye bwomubuuza nti wasuza otya akuddamu fayiri bw'aba akuyamba owuli naye bwomubuuza nti ki ngaga ndi Muganda Omuganda yafuuka Omuzungu Omungereza actually yafuuka Mungereza olw'okuba nti mu Bungereza mwakola ki mwawangaya n'atafuuka Muzungu mu mubiri naye mu bikolwa byonna n'olwekyo tuddeyo tugambe bannange bano abantu abaava mu paalamenti mwali badde olwedde buli omu mummwe gyewava olinayo bano bagwa mu kamyufu k'NRM anti abagwa ne mu paalamenti abamu baali mu paalamenti yajja tubuulira nolwekyo kati wewali obuzibu obunene bwe buli nze njagala kulowooza nti tudde ku basics turestructuring epaalamenti ya Uganda agenda eri kyolowooza kyekigenda mukimu Imam Kasozi tewali agenda bapaatisa mukiyita kubaatisa babaatisa mu prosesi y'okubaatisa okwo abantu bwe bataafeeyo nga kitambula bwe banaafaayo nga boolaba issues Abeid zaleese zirimu eggumba bayatandikidde wansiko kati awo bwe bagenda okuleeta ebiteeso ebirowoozo anti kakati mukulu Kasozi mukulu wa Abeid kyayogera kwe kugimusiza ddala ensonga nti ono aleese omulamwa naye fiira zijja kuva mu mmwe omulamwa gw'abano teguliiwo anti gyeguli kyekibogezaako CBS wano emiramwa emiramwa egyekulusakusaku naye lwaki nkyogerako kuba nsobi ate nze nabesasanga mayambi banaŋŋamba nti man raa minukum alimunkara omuntu yenna aba alabye ensobi gayiro byadi agikyuse namukono namaani bwaba agaswa bw'aba talina fabilisaani kyekinjogeza mumwa gwange kyekinjogeza other than that njaga kugamba saali kyogeddeko kubanga kiringa bwolaba bwesaba omuntu nga ayogera ebintu byakinafu nga ayogera simuddamu wabwe muddamu bamweyatemu nolwekyo kati kyetwagala obayambako abantu kinyaga okuyamba nti olw'okuba nti ensonga njagala ensonga eno eddeyo mu kigamba nti kino bwe baba boogera kino baali badde batandikidde ku bino ebimu ono byaraisinze namba z'abantu ebibuga bye bateekamu esente engeri gye bazaloketinga yezivaawa tebatuddeyo ku beesi egamba nti oba bisigalenga bwebiri naye ekitundu ekireeta sente nyingi efuna proportion ebitundu 7 ziva mu Buganda ebyo ebirowoozo ebinene naye obuzibu bwabano kyenjagala obusengayo ezikulakulanya ewammwe
ebitundu 75 mu Uganda ziva mu Buganda neffe tebatuwa temutufuddeeko ani abazikola twehe agambye nti ani abazikola abasomesa babaleka mu bbanga nadduka nakyo tujja kiddamu olaba abozezza nti gabanye bazikola aba business people twehe atuwe lisiti omuva emisolo nabwe baali badde agituwe aŋŋambe nti be bazikola ezo 75%. bwanika ne bwana bwe bazikola bazikolera wa bazikolera wa nakibuuza question Imam Kasozi etteeka lijja okujja obuzibu bubaddewo etteeka lino laws are made okulaba nti solving existing problems lijja kujjanga bw'olaba kati lijja mbuuza kujjanga bw'olaba ery'ekisanja ery'emyaka bw'ogenda okuliraba togenda kuliraba nti lirongoosa Uganda era kyama kugamba medi nze Imam nalina obusobozi n'emikisa egiwangalira ebweru wa Uganda okiwulidde naye olw'okwagalina eggwanga bano balowooza nti okubeera patriotic kukyogera mukama abo bonna bali mu kutukwenya kwenya ne batubuzaabuza nga balowooza you are not patriotic era oli bwakiŋŋamba mutunulira bwenti nemubuza contribution eggwanga nga takirina mbaramusiza mwena mu mwaka omupya Imaamu ne mukulu wange wano haji balese ensonga Imaamu nabedi wani nyenzaagala ensonga bbiri kakati mwami Imaamu bw'ogamba ssente ndowooza Abajapani wano mu Uganda bandi badde bagamba nti ffe tukulaakulanya eggwanga okusinga gwe Imaamu oba nze oba ono kubanga muki mu business kyeri wano Japan motoka zino zinenkadde zinsibidde wano tweyo nkoze bubi nkadde naye temuyina makubo mbuulira Imaamu bodi bw'ovuga empya temuyina makubo bodi bwe Imaamu James genda mu maaso obudde bubwo ensonga eya bizinesi gyaleese mu Kampala muno wakati mu Kampala ogenda kubala abantu Abaganda bennyini abalimu nga be basuubulizamu bokka ate n'okusuubula nga babiguza baani kubanga bw'ogamba nti Omuganda aguza Omuganda Omunyankole aguza Omunyankole Omuchwala aguza Omunyankole eggwanga libaawo mu bizinesi kye tuba tugamba nti ffe ng'ekibiina naddala ekya movement tugamba nti buli omu abaawo lwa munne omugaga abaawo lwa mwavu kubanga omugaga omwavu gwafunirako naye n'omwavu naye abaawo lw'omugaga kubanga ew'omugaga wajja kaalya n'olwekyo Imaamu mbadde nkusaba Imaamu mbadde nkusaba ensonga eyo eya bizinesi ne ssente si ya Buganda yokka si ya Uganda yokka ya Africa y'ensi yonna kubanga naffe tusuubula n'ensi yonna kanuŋŋamye tweheyo ensonga ndi baleese wano iyo butali wenkanya ekibiina kyo kyekireese njagala kyoba osooka ekyo disitulikiti obungi bw'abantu tulooke tugende ne Transformers Association nga sinagenda kwako Imaamu yaleese akantu akalala ng'agamba nti abantu bano abaleese endowooza lwakuba baagwa mu kalulu n'olwekyo ndowooza yaabwe erina okuba nkyamu kubanga baagwa mu kalulu naye ate ekyo sikirizagana ekyo kigambo n'omuntu kyotadde mu kamwaka sikirizagana naawe ku nsonga eyo kubanga omuntu ayinza kugwa mu kalulu naye nga byabadde alowooza kuba byatensa nga birungi nnyo ate bigeze ekyokulabirako kiri wano omusajja ono yagwa mu kalulu kobwa president naye nga manifesto ye bwogiraba era manifesto ye manifesto ya Abedi Bwanika yali nnungi naye mukalulu n'agwa naye mukalulu n'akola ki nga naye bwe wagwa nange nga bwe nagwa n'olwekyo omuntu bw'oba ng'olina endowooza gy'olina ate n'ogiteeka ku mmeeza n'otagyeterekera ndowooza oba okoze kyamaanyi weewaawo bali abalala bayinza obutakkirizagana naki n'endowooza yo
kijaga nti eyo ndowooza ya kibiina olwaleero nedda kubanga ffe tetunagituulako tetunagikanyako n'okuteesa kutenaba era ejja kujja era ffe buli kimu buli ateesa nebaawo wa kibiina ekitali kyaffe buli lwateesa n'aleeta endowooza tutuula netugitunulamu netugamba endowooza naaba nnungi oba ene naaba n'ebizibu naye ate ye owekitiibwa yadduse mu maaso n'ayanguwa ate nga tanatandika eno mu Buganda oli nawulira ng'agamba mune nti waze kukyala ate n'okubala abaana kubanga ensonga gye tubaddeko enkulu eyoga nti parliamentary ne presidential enjawulo eriwa ate erimu akalungi erimu akabi kabiiki bwebuuzo byange ebyo so eyo muganda wange najja okukyala ebya parliamentary negondi nagamba ti ebyo tunabigendako katusooke tubale constituencies kyetugamba nti waze kukyala okubala abaana kyenamwagaddeko ekisinga kyenasinzeko kumwagalako nga omukulu kati ali mu palamenti ensuula empya yaleese ensonga gye naawulire ng'ayogera n'agamba nti ababaka baffe ab'e Buganda tutuukayo mu palamenti bye twandibadde tusabira abantu ate ne tukivaako ne tugenda kukirala tebabisaba batuukayo ne batandika kwekuba ne batandika eyo era nkwagadde ku nsonga eyo singa gwe wabadde ne chairman wa kokasi ye Buganda wandibadde oteeka banno ku mulamwa n'ogamba kati fenga kokasi ye Buganda kiki kye twagala mu palamenti eno bali basabye sente z'ebikajjo okiraba bali basabye z'ebikajjo bagende basabye za compensation mwasabye ki era bazifunye era temunasaba Buganda tenasaba Buganda kokasi tenasaba temunasaba era nkwegayiridde mulamwa busabirwa muganda wange gwe ng'omugezi wange gwemanyi genda otabaganye banno nonya muwanga kimu mugende mu palamenti betaaga kusooka kusaba oba ekyo kiri mu kirasi palamenti ekola ki palamenti bw'ogendayo okukasinga ne bano yulobi kyekigambo ky'oluzungu era bw'olobinga nga waliyo banne gw'olobinga si nsonga oba avalwa oba ava ivu oba ava kisoro oba ava mbalala kasita owulina ensonga n'okola lobby kyekiba kikutute mu palamenti okusakirayo abantu bo era nkwagadde ku nsonga eyo awo nkanya naawe iki ina abantu 15 kituufu eina constituency bali 13 ewaffe wano Kyengera tuli milioni 2 anti bakola lobby omukulu kyakiriza ngambe segona akole haja yes segona lobinge era bajja kumuwagira kabiri ku nsonga bwalese banagikola naye bajja kugamba bayaga nti abaganda mujja bawa constituencies nyingi bajja kufuuka bazibu ekyo kirindi ekyogedde wano ekizibu ekiriwo hazi kasozi ekizibu ekiriwo kiri kimu nakyo kirala bw'ogenda mu palamenti wadde weewaawo oli Muganda naye ogendayo ng'omukiise w'eggwanga kati ekimu kiteera nnyo okulemesa era kyabaddeko wano nga nkiwulira bw'ogamba nti Buganda n'otagamba nti Kyengera n'ogenda ku nsonga yaki kati n'ogitandikira mu Buganda instead of going to Kyengera nga Haji bw'abadde agamba nti Kyengera ina population yenkana bweti Kasanga terina population yenkana bweti n'ogenda ku nsonga ate ogenda kugisoosowaza n'ogamba Buganda kakati Kyengera li Buganda kituufu n'otajjukira nti bano abantu ogenda ku reason not sentiments byanjawulo endowooza si birowoozo sentiments ndowooza oba tukiyite tutya okukyusa
mu bwongo n'olaba omuntu nga either omunyiiziza oba omusanyusiza oba ng'oyagala omugye ebiri mu fumbiro okubuguumirira ebiri mu fumbiro omulidde bwogera ekigambo Buganda naye akijjayo tokireeta ku mmeeza Buganda leeta kyengera toleeta Buganda anti owulidde kati n'oyagala kubuguumiriza ekintu si ku nsonga yennyini awo oba okyonoonye kubanga kyonoonya kiri ki okulaba nti abakiise betwetaaga bakiikirire enamba y'abantu bwe bati nga Ajobedi boneka bwabadde agamba n'olwekyo ekyo ekintu kya parliamentary ekintu kya presidential kikyali eyo kiri mu bantu kiri ku rediyo wano abantu bawa ndowooza zaabwe kijja kutuuka ku nsonga kituuke kuffe kituuke ku parliament kijja kutuuka gye muli naffe bwekituuka gye tuli engeri yakyogera tujja kukirowoozako tujja kukirowoozako mukiwulira buwulizi tukiwulira buwulizi abaka bagenda kulonda president era kituyamba nnyo kati bwe tuba nga tuli wano ku mabalibali nga tuwuliriza omanya nti ensonga owekitiibwa Obedi gy'aleese okuteekayo ebirungo kubanga omuwulidde ono kakemuwulidde kyawedde lwakyate enkola noba tugimanyi James naye nenkola tugimanyi aniitebwa tibwe yakola kino si kipya ne bano ba Transformer Cadres Association neba kisanja eri amabega bayambala ebisanja bayambala ebisanja era bali baseka banje muzee bidagisa mu byobufuzi bakuyita kusowa seizing opportunity nti omuntu ow'ebyobufuzi anaakola ebyobufuzi ebirungi ye tatula na kirowoozo kye yakikasukeeyo gye muli kati agenda okuwulira nga eggulu kikutte abeehonyuma kyebongerako ab'ekisolo kyebongerako gaga nti kati ebirowoozo biruwa wano wajja ebirowoozo n'ayita Abedi n'alyoka ayita b'Abedi bakafulu ne bateekamu ebirungo equity equality recognition historical mistakes ezo zonna ogenda oziyita ku mmeeza ensobi zakolebwa oli mu geemu y'oli yaleese tuheeyo kiwagira kino abaka parliament okulonda president sijja kukyogerako ennyo kubanga kijja kujja gye tuli endaba ye y'ebintu ebyekya kijja kujja bwe tuli kati bw'otandika ate kukyogera ku kipulemputinga bwe kijja gy'oli oba onaakirowoozako nga toyina ebyekobanyeko n'olwekyo mbadde nsaba zimukkirize ngumiikirize sooke neetegereze sooke mpulirize bwenaafubuka ensonga y'eggwanga ejja kujja gye tuli ng'ensonga y'eggwanga mukulu tweheyo muwulidde naye nga bwe mbaga nti buno parliamentary model erimu ekitundu kubanga MP Katolo yabagenza okubasalira pate nebegenza okusalawo obola nti nze ekisenso kyange nga sinnatunula Kalamujja Kalamujja nabo nja boogerera naye mmanyi nti obaali balina ababoogera njagadde kusooka kwogerera Buganda nga tetunana kutandika kulowooza ku nsonga eyo tusooke tutunule wawe tuli mweno sisi mwebaddewo kubanga tekati eno egenda okujja etunafuyiza ddala era nga nti wiiki ejja amabaluwa gange abishops abasosodooti abaawule buli muntu ngenda gabaweereza tutandike olugendo olutereeza obutali bwenkanya buno obanga palamenti abantu ba Buganda bali mu palamenti banafuye mu kwogera mmwe abala temugenda kunafuwa nammwe pulezidenti mumusanga mbalaba nnyo nga mugendayo gyali bayima mu kasozi tetwogera kati tukozesa kigambo ekyo banaddiini pulezidenti mubeera naye abantu bonna buli muntu ayinaya kutuyiiza nkozeseza tuyinza lyakutandikira eri wansi ngenda muwandiikira ebbaluwa ba LC5 mwenna
ba MP ba Buganda mwenna ebbaluwa yange mujja gifuna luwalira tomwerabira alinyiza omwerabira ate tenamuwulira bulungi nnyo ensonga zino azimanyi bulungi ngenda kuwandiika mbagee nti bannange ensonga eri mu ddiro mugiwulidde naye ffe tulina obutali bwenkanya wano kubanga bano ne baleeta kati ekiteeso ekyo mu paalamenti ffe banafu olw'ennamba tuli banafu ne bw'oyita ba LC5 nga nobatuuzamu bonna aba Uganda abaffe banafu bali 27 twebwe gyava bali 38 era nga basize okukola ekintu enya kibagala bakikola katusooka tutereeza ensonga eyo tulyoke tutunule ekiteeso ngeri mukulu gyayogedde kyawedde era mbadde mutunule omanyiga tuffe basangisi ekyava nebatuma mugende mukigezesa ffe tulinga basangisi tulinga bali basosolomisi bali bamukulu Kasoza otunulira omuntu engeri gyatudde ku ntebe kati kambuulize bali ziremu bali abiri abatamulabi engeri gyatuze oboozi ndowooza nti nno oli mubaka wa palamenti atokiikirira bantu naye weewaawo owandiika ebbaluwa eri bishopu owandiika ebbaluwa eri chairman LC5 owandiika naye ensonga ezo naddala ku byoyogerako zigonjolerwa mu palamenti kati otaddeko pulaani ki enaatuuka mu palamenti kubanga wadde bali bajja kuba boogerera eri nga basosola naye banno bw'oli musomesa pulaani wadde wagirabye webandikira bishopu wewamu nebandikira omusosodooli yagenda okutuma gwe MP okukola kitwagala okukola mu palamenti kakati ye pulaani MP ajja kufuna naye njagala bali abamu bali ba MP bakulemye okukunga babwe nomu n'abakulembera atukulembera by the way abakumpereza message kwebona kwe bali bawuliriza naye okukunga eri wandibadde okiwumba bwoti tingenda okuwandikira bonna mbakunge ku nsonga eyo naye at the end ngenda kukola private members bill etandike ku nsonga eno mu palamenti ya Uganda kubanga wankakulage emirundi mingi tuleesa ensonga za constituencies okwongerwako mu Buganda naye ngaenkola bwebera bagati ebintu bikolako ngaekisaya kigenda kuggwako mistake gyendabamu nti bw'oba oyagala ensonga ekolebweko then gitandike mangu private members bill ebagibwe then government oba gitwale naye nga gumaze okubaga nti okusinziira ku bantu obungi n'ebifo saagadde kwogera kawumbu nakagambubanga twewe yogera kuba muwadde nina olukangaga lwange nebuli kimu nikyogedde ndowooza nze kenjagala okutereezaamu tweyo muwulidde tweyo muwulidde omanyi abasomesa yatudduka kati ali ku mmeeza nnene asomesa wano ati fembize naye tusomesa naye bw'anaava wano ebaasa ya Brown java weeri naye nze wasembadde okugenda wa Museveni aliwa sigendangayo nkakasiza ddala twapa tuli ku radio naye kijja kubyogera nedda kyogera bwoba kirinayo kyogera bwoba kirinayo saagala kwonoona nedda wendi nze nkukakasa sigendangayo kuba byonna byayitira abantu bonna byakifuusa naddala bali mu eyeri yaffe abo byakifuusa obufuusa tegunkwata okufuusa kala yange nga bwe nabadde jjo nenkya kimanyi era ndi omu ku bantu abamu amagezi amalungi nga njogera ku platform zino kubanga nze simukweka
sinoonya mmere kuva gyali bajonjirina sinoonya mulimu sinoonya mmere ntereeze kyendagala okulaga ensonga eno abakulu bali singa baleese issue ng'erabyadde eri ku national building naye batutte serious n'okugamba nti tukyuse bukyuse ennonda ya president tumulondere mu palamenti nti abantu kyebatudde ekyo anti project ereeta muhoozi nze muhoozi ekyo tekivangawo ne bwoba oyisa eri mu bali abalala it is still individual merit manyi sagala kootinga bintu kumbuzaabuza nze okwesobolayo bwesobozi mbeera individual bantu batulunya abagamba buli wawulira nti abantu bazze ne bannegayirira bansaba ebyo byonna byakifuusa tobigenderamu nze tonsindikira mu nsindikagano kubanga sikirese ekyo kubanga twali mu nsonga eri gye twayitanga movement abantu baga nti movement kirabika demokrasi tegenda mu maaso n'olwekyo tukyuse tugende mu bibiina era ne wawawo enkyukakyuka eyo naye kyemba mbuuza nti ekyo kino ekiriwo kifaanana ensonga zonna ate lwaki ekyo kyakyuka mwami James obuzibu si nkola ekolebwa obwesimbu buli mu bantu mu mitima abakola ekintu kyekisinga obukulu bino ebirala byonna lutimbe okiwulidde kubanga juzi nabadde ndaba nagoberedde for example Kayunga nentandika okwebuuza omulamuzi Byabakama bw'ayita mu maaso g'abantu abanfaanana akyayinamu ekitiibwa badde manyi yarangirira ebivuddemu bantu bonna balangirira buli omu ayinza okulangirira kyayagala kiringa nze bwolaba nze bwojja wano for example eyo bwojja wano n'oŋŋamba nti mu Uganda population ya Uganda 4,800,000 ekiwulidde nze nga ayasoma ku demography nga nzirayoŋŋana naye last census 2014 population yali ki nga nze oŋŋamba nti Buganda region zaali 9,952,000 West Northern zali 7,000,000 imama kita central Buganda Eastern region nebeera bali 9.04 Western population growth rate 3.3%. Number of years passed myaka 6 ekiwedde population esobola okukyuka nezifuuka 4,800,000 ansani naye baani abakulidde mu Buganda region ne bazaaliramu okwagala Buganda region ekyo kyentagala malize nakyo kyewagambye nti okusuubula nondeetera Japaani nondeetera abaani kiri kyabadde aŋŋamba ekyo tekiina boundary tekiina mawanga naye ffe konsaani yaffe ebeera kubwenkanya kwanza kati bonga nti mu Kampala mulimu nti Uganda emmotoka nnyingi nnyo naye bw'ofuluma wano kasitoyisa Kyengera sole kasitoyisa Nsangi n'oyisa Buloba n'oyisa wano ewammwe wano Nansana eno weekoma n'oyisa Kakiri toddayo kulaba ki motoka kati awo kyekigamba nti emmotoka zo teziriiwo n'obuzibu bwaffe tetulina amakubo nolwekyo bwe tunaatereeza ebyo bino byokusoola byogera tujja kusinga kubanga tulina bwoga Japan gyogamba nti yabadde singa Japan wano tulina kyesingawo kubanga wano tuli mu dumping ground batuwa bo lagire tuli banafu emmotoka empya brand new made in Japan for Africans okiwulidde bwebazi nezitandikibwako erimbukadde nga abimbuga naye the same kabo ogenda wetanga mu America ebyegulo bukadde